tugo berida nze wasomano nina present Calvin Kayanja kuva mu Calvin Cares Immigrant Services ajja kubato bulire bijikwata ko sibo present oliotia ndibo runji kampuni tambulija bitambula bulunji sibo bi iyo kubandi waliwo okwenyamira waliwo okustro winga muko mu bantu engeri je bafulumo gende bweru wenyaga tutandikirawo Kaguta Sevo yalangira nakwa na mwezi mobe nempu ya mwe bigambe bigamba nti ennyonyi ezifuluma maba mawanga kisategedawo bunji naye abana nebaga tubulire buko awan yako ne Julius Karon ngama nti mufulumye balenzi kati what's the problem so president wegwanga tanagana bana kugenda bweru kukola okay nchidamu president wa Uganda mu bigambo bya temwali muko nti abagalo gende bweru temugenda yes ekizibu ekyaliwo kubano gende bweru kyaliwo before nga ne president anayogera nsi chokusinga lwaki tebagenda one ensi erine ekizibu ekyo e Saudi Arabia nti yasawo measures negamba mutuletedde nnyo abaana abalina covid kati abaana bamwe mubalete nga mubagemye oba buli atuuka wanagende mu hotel karantini wiki simeka piti atama kampani zigata sobola kusasura sende za karantini centers oshitegera kadde mwako bulunye seka tege ti one ekizibu ekyaliwo si cha president Museveni yetagana nkoba anagenda bwe Saudi yo yenyini bwe yagulawo visa systems nereta measures ndi buli muntu yenna anajja mu Saudi aino kugenda mu hotel yengalati nge weeks meka weeks bili naye ate sente nyingi ochuli ya bulunji nebagamba kati bwobato yagala kolecho wegemie obere ne doses bili mubirigo kati jukira dozi zino bili zitwala mwaka sera miezi 3 baba na wiki 8 12 kati edilio nebanga bwoliongera mu process omuntu jamala ogende bwero abasiro wenze omuntu yali agendera mwezi gumu bogatake miezi 2 ejo kwegemya ali mu wiki ali mu miezi olwe 3 ochitegera bwo negiri emiraro bogatako negiri emiraro omuntu ali miezi 5 wano chikuzayo kujili cho baganda chongero tuzza walenti bacha embera ya yokwa kulizo buli ngamenti olokuwa abana bade bayengenye Saudi nga bayina covid aba Saudi ba stopping so abana ba febo kasibe bade bayingire Saudi ne covid yes aba bade bayingire Saudi ne covid bantu banji Kenya bona Kenya cause Nigeria yo Saudi measures zino yaziteka kumawanga manji agayingire wa ababa waba cause ochitegera bulungi naga nti abantu bamwe mubakebeza ne mugante bayina covid jukira nti banja babade bafera si Uganda yokana mawanga malaga bei ya kufira certificate za covid ntola biri munano gamani ochitegera so Saudi negamba kati buli atuka wana inogenda mu quarantine era mawanga manja gavude business yokutwala ba made olebyo olwebyo cause omusimbi munji bogama nti buli kadama ye nava wana agende atukire mu quarantine center mu hotel usoka na muinvestinga milioni nga 10 ogenda kuteka musende nyingi nga tofuna chitono chitufu ochitegera so ama company nabo abali mu business eno mawanga genja ulunga bakolaga ne Saudi ne bagalawo bacha chitesa ako kubanga yo Ethiopia yo yagalirawo dala ne gamba mwa abantu wetaga bwe muba muganti fate tusasule sente zino omwana okujje Saudi atatigene mu hotel nze mvujirire nsimbi ali omwatenga namukebedde damulamu atenga namutadde mu ne sente Uganda ezimukebeza nebyaki mu mawanga amalala no fetu gaddewo abakozi munonyeje mubaje ba watu ne basajja okwena nabo abatufu process jo maro kulinye nnyonyi okutuka mu sendala onakololamba lokumalo kwa ne covid yes kuba usofuru bakoya no SOPs zikoleno ne simu nnyonyi munda chechi kweunyisa aba feze covid result so tula nabonga muli bwemuti nawe zili kwalali ochitegera so embere yo bwecho kwebera kadense nga chendale yo kubiri yakendeza mukamba ensonge endala the measures government ze yataddewo eyawa ezogamba ndi abantu abava mu district ezenjawo tebayina kusasa sana mu ma district malala obwalero bwonabo bera kabalole jinja mbalala ntunga mochiti gumo ba mukono tosola processing abintu byo Kampala kati ngwato ina kujja Kampala offices twala abantu ebweru wezere atengero DA onaita wa lero DA kulinze kunsalo lero DA kulinze kunsalo yagala genda bweru bagenda gendo lero DA akujeko kuguru
Soka ticho nechifula yunga process. Kwa ikagamba speech yomu kule mbezi, yatabude bintu na yo. Yatabude bintu na yo. Na yate fenga baka kezi mwenyo, ate kubanga fafi, tuchi manji nyo. Ndi abantu bagende bweru bongera ku ekonomi yegwanga. Yes. Tugenda kulumba Ministry of Health. Okulaba ndi abantu bonna abagala okugenda ebweru. Jibana ababali, moro katuwazi funyeda, tuwazi tadewira ngenda zikulaga. Ezigendo bachima. Ezigendo kubachima. Jukila luli mbade nkugama, tuine moro kenona abana kuchisawe. Jitofu. Abali nobulemu. Eh. Yebano nda bwerere yo. Olemereddwa. Ozoli mulwadde. Oli kuchisawo olemereddwa sente zikulemyo kole bwerere. Wafe yani ajivugo. Eh? Sente zikulba driver we bali company nene. Kitofu. Sente zikulemyo kole bwerere lwalide yo maguru toyina sente zikuja kuchisawo muntu abere stranded ebweru ne Uganda ngawalinga watali karubi. Omuchimirawo. Emoro ko lutwaziteekawo. Njiraba bulje pa. Ochitegera bulunji. Yes. Eyo muri mugwayo kunona bana wa bwerere. Kuchisawo. Elia blaka yoku tambulira mu. COVID munji. So, elia blaka ya mukuru kutambulira mu. Eno yasigadde ya. Niza bakadama wezirye zibanona kuchisawo. Ekitu akitegedde. Okitegedde? Ibobole medebu, bobo tuse kuchisawe nga toyina sende zikutusawa mu. Uganda border to border, mafuta wegali gabagabwerere, yes. Obatokoze sente. Kitufu. Kati atene bano banyina fene tutabasulirira. Abakozezaabo. Ebakozezaabo kuba forrede tuli osorize di. Okutambuza. Okutambuza abana abo. Kitufu. Avude kuchisawa ino kutuke wabo. Ato mwana avuke gali ono mwana. Ii, biwandiko mwana tu wabifunyoro, ino kuja. Abo tuagala kubafunira ku WhatsApp tuweleza tiketi yo. Mchipa. Nga tukunona, kubaisa mumbere eno, nga banafa bebweru gade. Tuba suliri de. VIP drive. VIP drive, nga nebi gambo kuibiriji kuate koji rabe. Oshitege. So, abana tubade tubajechi kuchisawa. Mchitegera. Ya tukubira simu, tinzendi kuchisawa, ndi stranded, sina transport, antwala wafi. Kabalole. Nibutula mune bamuza mu family. Tebafuke bafere? Eh? Yeah? Tebafuke bafere abone. Ah, wanu rada tumu investigating abo bate wa. Bo bate watu reporting nako tubade tubajja yo era tubamanya. Bo bate watu reporting nako tyo mwarabu aganya okusa sule miezi musanga. Simanyi lwachi tubatu kuteka mwa mafuta gafe. Nkufuna. Ii, na yaba baina mwaka sente da mafuta tukabala na atuka waje yakola chi. Mchitegera. Jalaga mukafi okay. Yuye na blood block ku road block ro ofisa wafagati sebo. Ona vene laba mukebeza ne COVID result buzizi no nanga mvuga zizi no nzilina katongane timugenda kokera kone ministry eyongera kutuchusa mukintu ii kunsonga za abana bagende ibwero ii ro mulanga ngukubira wano wenyine tetugenda kulaba nga banyina fene baganda bafe bafirwa mukisa oloku bali ka balole ali jinja ali lidda wanti aleme kutuka wano kola process ye yagenda bwero mujukira nyonti abagende bweru bebayimiriza ho ekonomi ya Uganda. Ii bebatu yimiriza ho lwalero tuli mugalo families tezina sente. So abantu abaina kutu tuli tingibwa separate they are very different. Okay. Ochitegere. Nsonga nchegede bulungi. Ii kali. Ezo Calvin watu bashinyonde echo. Nsonga jibalambulide. Poze walo kitu na bidemu katono. Baba lenzi bafuruma. Yes, abalenzi bafurumira ddala. Okay. Era okulaba omulimu ne projects zendi ko lwalire zokwatira ku bavubuka abatayine sente. Ogende ebweru. Okay. Ii. Abalenzi bafuruma. N'abawala ku mirimu emirala gyonna. Okola nga bakirine kata wa bafuruma. Okay. Project erije nakugamba ke yokulaba tukwatira ku bavubuka abatayina sente. Era ntotambula. Ii. Tugenda kukutana kida kubashinda. Ii. Batu weyu nira yes. Okay. Okulaba ntuyambira ddala kubavubuka ebbula ly'emirimu wano. Dikendere. Ono COVID atujoze nnyo n'atulaga nti n'omusajja asobola okukaaba amaziga. Baga kabira ddala. Ii, wawe owulire bizibu ne bikuvulumira ne mutulo n'ola omusajja yebase nenga nakumanya gamete. Walo juzi nali mu taxi nga ntambula omuye nali okaka omukono gulimu. Bananywa amazi. Naga ndi bananywa amazi. Kwanza chichi. Kumbe ebyo kulya naka kazimuze. Ii. Abi banamanya. Bananywa amazi. So, emere yo je tulimwe Uganda lwalero. Fenga fe batunulya nokwagaliza abavubuka. Lwachi te tuchiyimirira mune tukolagana na abakulu abaina opportunities abantu ne bagende ebwe. Echo tutegede bulunji. Amen. Kale nsonga bezo bezili Calvin abero kubanga bestapta ne muzitegera ze wasomana.